Banalo taliba kongani de Popol Mondeva okwetaba ku mukolo ogw'okutuuza President wa Rotary omujja Pafla Mulambuzi ne Inawil President omujja Rhoda Kabuli. Omugenyi omukulu abadde director wa police omujja akulira ebyokunoonyeza n'okuteekerateekera police Hadija Namutebi. Mu kwogerako gye bali, atabukidde abaami abasusse okutulugunyizibwa mu maka kyokka nga tebasobola kuloopa misango gyabwe. So once they grow vulnerable, even when they will remain vulnerable in their families, and domestic violence is shifting towards men. So please, men, I also encourage you, report violence. Atendereza bannalotale olw'omulimu omunene gwe bakola kuyamba abali mu bwetaavu. So through the projects you put in place to support children, some of those children come to benefit. Jennifer Nononga yabadde Inawil President alambuludde ebimu ku ebyo bye batuuseeko. We also have a signature project that is Abimani Child Ministries. It is in Seta in Mukono. Ate Rhoda Kabuli nga yalondeddwa alaze ebyo bye bagenda okutandikirako. We shall retain the retain and grow our membership by recruiting more ladies. Oluvannyuma batuuziza Pulezidenti omujja nga naye asimye bannalotale olw'okumuteekamu obwesige. Thank you, you guys, for inspiring me, encouraging me to follow your footsteps in serving humanity. Mu ngeri emu bannalotale club ey'e Makindye balonze Pulezidenti omujja nga ye Rosemary Kalanzi. Omukolo ogubadde Bukoto nga wano past governor Ken Mugisha yabadde omugenyi omukulu asimye bannalutalo olw'omulimu gwe bakoze okuyamba abali mu bwetaavu. So you, the resistible presidents and the resistible Rotarians, we are calling upon each and every one of you to action to continue doing good in the world. Josephine Nakibuule Mayanja nga yabadde president alambuludde ebyo bikoleddwa mu kisanja ekiwedde. Twalina health camp gye twakola e Kasange, twasobola okujjanjaba abantu abasukka mu bitaano. Ye Rosemary Kalanzi alambuludde ebyo by'agenda okukolamu. Kati omwaka gwange nja kulaba nti ba members naddala ababadde baddiridde nti bwe tugenda mu projects bonna bajja obeenyigira mu mirimu egyo. David Tamale yakusakidde gulo eno.